abalabalira numbabazi mubamanyi mubamanyi fenna munde nyoko. It is the final channel B in the no or nakuru alero nakuzo mwezi abidi mumunana or nakuru amande chitegezo mwezo goku vidi February 2022 tumutambula mpola mpola. Nyongelo kubaji kizanta mwe kanu gabatu siwako Home Connect Properties Uganda Limited baka full bar real estate business mugwanga Uganda. Wamune Jolink Restaurant and Bachireka. Restaurant mpyao ekireka josolo genda mu nobenanga wemisako akokulya onako olwaleo katandikire ku mwana muwala Zari mukazi mukulu Zari yakomyo wane Uganda era yadira manyi ngazokola pateye nje bali bamutegekedde ku Pearl of Africa Hotel obaje oyinzo kuyita Aya Hotel bajise Freedom Pool Party Zari je yali azokola mu Uganda naye yaduse misinde ngato yinza kuchikiriza. Oluvanya lw'okubeera nti banna Uganda bamulaze nti Zari toli influential n'akamu just guba munaanaasi gwe gukwekubisa uyajja wano mu ggwanga Uganda yatandikirawo kwambalagana na Bobi Wainimbu yabauza credentials ne batazimuwa era kati ye yasalawo ne bagamba okay Zari oyengedde n'amaanyi ne katulabe pate baba. naye guba munaanaasi gwe nnyini mwana bwala ono Zari yabadde ategese pate na ebisale byokka byokka ebyokuyingira byabadde ebiraga entegeerayo oba n'obutegeevu bwo ng'omuntu oba n'obugagga bwo ndowooza bwe kiri kwabadde otebo eya miliyoni etaano eyongejirako dilakisi ruumu eyo tebo ya miliyoni taano VVIP miliyoni taano nga bakuwerako ekisenge dilakisi ruumu kati newabeerawo VIP ya miliyoni satu newabeerawo n'eya ordinary nga gye wandiyise ordinary ngayo ya miliyoni emu kitundu mbw'otuuleko mu swimming pool awo ne Zari abannayuganda ne bagamba mwana muwala Zari genda obbe basajja bo genda okole biki naye wano e Uganda tuli bategeevu tukyali mu struggle akasente tumanyiwe kaluma tetugenda kadi ibudayo batyo pate baleese ebimabadde bya Nexus events naye nkukakasa pate teyabaddeyo pate teyabaddeyo okumanya teyabaddeyo ne mwana muwala Zari yennyini teyasobodde kujja ku mukolo gwe oluvannyuma lw'okufuna amawulire nti abannayuganda Zari na ntale agambye genda ejjinja olime oba olimeko kuduuma oba olimeko kumbooli oba olimeko kuki ki kasoli ye bamuyita ki oba ebikajjo naye togenda kutumanyiira sebo yabadde azekkola abannayuganda ennaku zino bagezi tokola bintu byakwerabisa bya kisiru n'olowooza ogenda kukwata abannayuganda tekikyasoboka Zari ndowooza yawulidde ku maanyi ga Bobi yagawulidde amaanyi ga Bobi yagawulidde kuba abadde okuvala yalumba Bobi tajjangako wano Uganda kutulaga nti nno alinawoko ku maanyi naye kati ndowooza akakasizza nti omusajja gwalippira levo ndala nnyo abategesi badduse n'essimu ne bajjako mwabadde mu MC Kati yabadde oba ye kalabala bawo mukolo ba MC ebyuma ne babijja nako ng'obutebe batunuulira embeera nga eze kuginaayo edibye efaananye nga lumonde bw'atyo Zari yategedde amaanyi ga people power atwagaareza ddero gwate kati ebya struggle pato okusala biyingirira mu wanedda tuli mu struggle ya bulamu akasente tekalabika sibu okutuulako ne Zari ku swimming pool du miliyoni emu kitundu omanye ebbanga lye tutwala okukwata ku miliyoni emu ekitundu bannaye temutufuna mu Bobi ate abaziri n'ettaano tebakyakulaba mubagamba ogwo munaanaasi Zari afuuse munaanaasi olw'ensonga nti kati buli ayagala yasabula abadde wano n'akalenzi akapya akabadde atambula nako bakayita ki kyopa biki ejjekke kyopa mbu yamwogerereza emyaka ena okumukkiriza emyaka ena nga kyopa ali awo okujjako nga kyopa mu musango mubanga talaba Zari oyinza omwogereza omwaka wabeerawo abasajja nga mukaaga babayiseyiseewaawo naye waayi agamye emyaka ena abasajja baba bazira naye kyopa oli muzira nnyo Zari we kito ekivulu ekyamusaze kibi nnyo nozagenda kuddayo South Africa kwata aba South Africa bo basobola South Africa bo abasobola kubadda kuba wano e Uganda era okuyimba kwali kuganya awo Zari ne bamugoba mu kuyimba nga teri abitegeera nga ayimba mudoboozi li fetuli embateto tetumanyi kuyimba Zari watyo yali ayimba ebiseera ebyo abannayuganda ne bagaana
Nangama nkoze ndia akasente kona akafuna bana Uganda ne bakiriza. Ivan ni wafana ngama na yomanyi. Kantegeke waitipate. Waitipate ya jikubanga. Ila ya gambia ya gala kudamu jitegeka. Waitipate muyafuna Diamond. Mr. Africa, mukazi wa amanyi akolo budango. Kampuni outside Uganda Zari wa amanyi. Ni wane Uganda waliwe njogira nti njogira edichio. Oba simu Uganda moka. Oba prophet tabe la muziraji ya Zari wa. Hindoza wechi tewechiri. Zari wana amanyi gogaga. Na wanabali na amanyi balala nyo. Barema, babadi bulaka, baniawe bati, amanyi gazali gara yikamanji nyo waneno. Tegasobola wo. Ede katwe yongere yo, no ya sema kade yo reporti nzo na kurwale yo ku CID. Okwenyo nyolako kukuvola, bigambe bivola vya koze sa. Ndoza kumama dinsereko, CID muise, anyonyole kumbere yo. Mujukila katambia kukena bawa, sema kade yo na kurwale yo, agenze yo kuberanga, yenyo nyolako. Mawulira malala basajja mivule avuddeyo basajja mivule ono mujjukira omuntu yalunda embata ze ne zizala enkoko embwa ate kati nga alunda ante ni basajja mivule oyo avuddeyo na gamba tacha wagira General Muhoozi olw'ensonga nti abagwagwa oba yapimira ki kacha akapima obugwaga wa basajja mivule kankuwa katambika nonga nyonyola lwaki avudde ku General Muhoozi ensonga biri lwaki mpagira Muhoozi Ate, nina kuwa nisonga, Muhoozi, namu vudeko, nye mwenye nina kuna. Namu vudeko. Preste, tana za kamera, ina. Gocho kende mifure wa sija bwade nisonga. Toliye vigamo vyo, towe chusa. Bwenaraba, aba antuaba wagira Bobi Wine. Ngaba guagwa. Nengamba wakini kampa gire Muhoozi. Mboroza ya tegira. Aira tegira. Ngabangoroza ya inaba tegira. Ganduza ya inaba tegira. Mboroza kampagire Muhoozi. Ategira. Wadechata watufuze nyaka ana. Muhoozi kampagire Muhoozi. Atutereleze gwanga lino. Nengenzo ukuraba. Nea inaba gwanga. Era kanunja gana mkastaremu. Abantu abetoro de jeno Muhoozi kaineru gaba. Bebango vye ku Muhoozi. Aba ba mafia. Badira. Aba bi. Okegira. Be batani soku tembe ya Muhoozi. Nengati, ono mwana butubade tuagala. Butubade tugama chagena tutereleze gwanga. Ngaba mafia. Obisegira. Abantu bonabona badira. Bagena neba panga pangevitu. Nebaba wasente. Obisegira. Mwemuli ba arbitek sibani. Sima ikon sachezi zebakora. Nebaba salimu sale. Nebaba museveni. Bawa ndike papula. Museveni naba wasente. Nengati, banatele. Bebali. Ba arbitek sibaba wade obuumbi. Bubiri. Novu kageru kaga. Kukula mkosi ni concert. Ama wali mgalibu vii. Nse ni nente. Neta agokuta niko kuzaza ente wano. Ezika mwalita ana. Tebanzikiriza kutuka ku President Museveni. Tebanzikiriza kutuka ku General Muhoozi. Tebanzikiriza gende wa Salimu Salimu. Bala wayayi. Ababi. Ababi. Kumanga. Nalinge agokuta niko ekintu wano. Echitari wa mu East Africa. Ente basi. Otumani nchiba mu East Africa. Ente nungi. Basi gula South Africa. Nga njagala ente zino ndete mfune plastika mwenteka enkwaso semeni kwa zokuteleza munga tono bala mwayabidi nga concert ya wako buwe abitex nanyi mwayaribu bala mwayaribu abitex katifaba agara tuzaze ente zino abantu bazo kubutebu nwa museve ni wagenda agaba owali febili bade kuuntezi kama wali tabili mutano orunaku okitegira kati fete basa wala kutuwa sentezi nebazi waba abitex bilioni tano, bilioni bili, bilioni meka, kukula mkosi ni konsati. Nebagena ngabali imbali imba avantu, nengamata, nagezu kula mangate, bebata andiso, bako zeo gundi, bagita batia, email group. Bagita group, WhatsApp group, si email group. WhatsApp group, nange baanta demu. Ngomu wagizi wa Muhoozi. Sisa kubera mbabbi. Kati, sisa wala kubera mbabbi, jeno Muhoozi, ndagira kakati. Eno video agenda jira Muhoozi. Buni mtu ya anta demu anzi jemu, WhatsApp group, wagira Muhoozi ya tufuge. Sisa wala kubera mbabbi, chanzi jie wa body wine. Kubera na bantu bayaye bagwagwa bakafiri abatike katonda abafere abagalo kutta abantu kubanga tuwagira Bobi Wine abone bavamu kati ntangi sokuwagira General Muhoozi kaine rugaba ate nyenze kulaba ababi bakoze WhatsApp group nange ne banteka mu mbumpagira mu mbere mu babbi njagala kutereza nsi yange Uganda abwe nationalist ne group ya Muhoozi njivuddemu paka Muhoozi wane jako musimu ngabo unji nze njagale gwanga lyange mivule njagale Ebyo bya basajja mivula agamba abafere bayitiriza nnyo okutuukirira First Sun, ba music promoter, ba follow figure, ba bitexi, ba bajjo, bonna bonna mbu ye alabye nti nno
abo bagwaga belele tasobola kubera nabo nga wagira first sani so nasalawo watyo nagambo waye kanchive mu kino ekyala music promoter kansire kukulunda enteza mukoyangira mawulira amalala RCC Hudu Hussein amaze najayo ekiragiro kye jukira nabo akigulire wanonga alaze ntino abasumba bano abasumbira ku lugudo nga balekana mukama akuyita okoze ekibibi kibiki abawadde omwezi gumo okubeera nga bava ku nguudo z'ekibuga Kampala avuddeyo n'ali ebigambo binagamba nwanye entalo nyingi naye olwa Katonda kanduleke ndowooza abasumba bamukubidde saala agambye agenda lwanagana ne Katonda kabaleke obagira batuleekaanira abagira basaba mpolampola naye nga tagenze mu lutalo na Katonda oyo Hudu Hussein wadama live wire manyeno yali yavaako live wire ekomyewo ekomyewo season 3 naye abakozi bapya jukira live wire eno yaliko Ray P bana nine Gabi Ntate naye ne ekomyewo nabakozi bapya jukira Gabi Ntate yabivaamu Ray P naye arabika yabivaamu nadda ku bya radio bale abakozi bapya musaba zaabwe ezekiro sawa nyane ekitundu bajja kubeera nga bakola live wire mpola mpola yakomye onako olwalero wali abantu abenjawulo abafunye birthday zaabwe nga jeja ichuli happy birthday jeja ichuli ichuli ono si musajja mubi naye mubutuufu ichuli erabika kamera ye mukyankalanya naye nga singa tabedde mu kamera n'oyogerako naye ng'omuntu musajja si mubi n'akamu Juli Mutesa asira naye happy birthday naye onako olwalero happy birthday Juli Mutesa asira na Mutesa asira ono ebintu byamutabuka ko yagende ebweru eyo na magamba atandise okulya ebisiike ate ebisiike bimulemeseza chachi ate bawe awasiza omulala ebintu ebyali byangu nnyo naye nga Juli Mutesa asira naye bwatyo bafideye mawulira amalala Jackie Chandiru alidde obuwuka ku siteji waliwo abadde amukyokooza ng'alinga agamba nti Moze Radio yamuzaalamu abaana abantu bwe bakitegedde bwatyo n'avuma bwatyo n'avuma nze ni mukazi mulugwala namanyi gange nina so sente nina togenda kummanyira akatambika akawo wanonzitukira mukwano gwange tata wabana bange bwe njogera ku tata wabana bange abana banyina nombabazi mubamanyi mubamanyi fena mune nyoko kwe mbasisatira ku stage tiktok mwimbo nkusonyiye Loza katumalize na gano mutabani wa Bobi Wine Shadra Kambogo Chagulanyi ya wangu de over head boy never die Bobi Wine ne familia ye buli omwa wangula Solomon wade wa muzuga nyawo kubyo kunywe njaga bichi katare tulese pia nti mwana mulenzi Shadra Kambogo Chagulanyi ya wangu de over head boy ogutali musango mawulire gasanyu eri ku side joga funide yona sija sukaba nona ko ralero nyongera bogezi kujukiza nti Home Connect Properties Uganda Limited bibate kamwe sente Home Connect Properties Uganda Limited company ya real estate yo yete kamwe sente gwe na ya gala etaka Kampala metropolitan area ayagala enyumba ayagala kukubira design enyumba byonabyo nabikwasi banafa ba Home Connect Properties Uganda Limited baina QR code yo motunuza esimu yo nobera ngosobola okumanya updates nezemba sikuwadde nabaze simu zizi nokunoza irabirako era abatukire wali Kampala Road Mabirizi level 7 pamone nasa na kumastore opportunity bank building level 2 oja kubo tuse ku Home Connect Properties Uganda Limited weyetaga okulakulana mu bya real estate ate gwaze mu kibuga Kampala Joe Link Restaurant and Bachileka osobola okuyitirawo oba ku lugudo lw'ejjinja olwo n'ofunawo ekyokulya wobeera mu bitundu awo Kireka Banda bweyogerere osobola okugendawo ku Joe Link n'obeera ng'oteekawo birthday party wedding meeting byonna byonna waku meeting osobola okubeerayo balina gardens nungi nnyo mu kibuga wakati Kireka so osobola okugendayo n'obeera nga naawe ofunayo ekyenjawulo it is the final channel B in the north genda suka wano onaku olwaleero tusasira busasizi Zari nti Zari Bobi yamwokyeza naye kijja kugwa it is the final channel we out.